Abe kitongole kya umeme nga bayambibwako abasirikale ba poliisi bakoze ekikubo ekikwata mu bitundu ebinnabulagala mu ggombolola y'e Lubaga mu kaweefube waabwe ow'okumalawo ababbirira amasannyalaze. Amaka agasoba 30 gasangiddwa nga bbirira amasannyalaze mu ngeri ey'obulabe ng'abatuuzi waabwe babadde baziyisa mu ttaka ne mu mazzi nga n'abamu babadde bakwata mu meter box so nga tebateekeddwa kukikola. Polisi eriko bekute mu kikwekweto kino okuli Abdul Ssenyonjo, Mubiru Hassan, Nakato Peace Sunga n'abalala babadde besibidde mu nnyumba, abaana ne baleka wabweru nga n'abandi babadde bamazeemu omusobe. Abakwatiddwa batwalidwa ku poliisi banyonyole ekibeefuuza bakamyufu. Joseph Setimba ne Amina Naluima bebakusakide gule ino Crowd Cadet TV.